abavu baina amanyi manyi naye olayi wanufuraka ushimaita baka gate muzala bana ba tuba bize tuba tulooza tumina stress za ne kati omwavu sawa zinali ali ku TV chito ali ku mama wa bana baina amanyi manyi and sikuli mabaga baina okuzala at nothing confuses a young girl like a poor man who is very good in bed what teri chiti confusing amwana muwala ngaka saji akavu akaina amanyi mu kitanda umanyibu zinge migongo ezine bubera ngembwa zine ezidduke ezi game su na akakasa nzensi entuyo ze chavu ezo mbaka gata mwina budi baba bizi aloza mataka gaguze basukota za waga genzeko aloza factory tukenda jisetting up tutia neka tiona umwavu na hata chisingo kunuma gwenebo zala babiri era abamuganda wabaleta no mahiri zanga goba weledi. Ate chilabe chinuma. Yes, sir. Gobo bango inamu. Awana nangatibali naamu. Boba looza mbo ina. Bali yaba naba wabwe. Raiti yaabwe. Okubaila wanu. Elaba mahiri zaba chaye naababu. Chitofo. Neze ndo uzo musaji aliza daba nangabana. At least bana. Bana. Na batano. Bana batano. Bamala. Gile baka jibata zala. Nyibata zala. So to me. Ayagalo kuzala abanji. Zala. Nechitafe ya tugama. Ntimubazale moja bali ya. Wachitafu ya tugamba ntie tajia kuza muzukuru what? Chitafu ya tugamba kumwani ya kulile wajaja mu mzeni nabakuza mumu gende Kampala ya zitanga zanzinwa za mwezu zempulia mumu zaalabani bono zaalo umwana kachala ko umuchala wana amuleta wano njaka kwa atakana wanama lukude katuali kupolisi ndi noza akana ya chime kinga very clear tajia kuza muzukuru ele wafe chitafu ya tuka kufa latani muzukuru waliwaka wanje bagende ofe holiday 2 weeks ne bazanya ne bali amapera sigamati abedawe ya no. Mulisa mulabira no echi achigana chitafu era tuwe bazakatonda yatuka kufana aba ku nsikuno ngatafunye challenge ya muzukuru nti wo yajawe era okujja ko yagambi 23 omuzukuru gwajjo kubera na era werere ngachitawe yafa ngachitawe musibe obanga yagongo bala mulwadde natasi chasobola ku nenga muli balamu mumubere Kampala motwalire kasumbe masaka echi achigana wow atafu yatuzala bana nga 3 musanga ne fene ya tuwelida. Wow. Fene ya tulisa. Teri wafe. Zisira bangako njala waka. Wow. Bino bie mpuli ambu wa mtibali demere. Zisira bangako. Wakulida mu good life mwami Franka. Mpulangu tudemu togeda. Ujidemu wafe mfusaize kuchigambi chiti wa mkisa mkwanu. Urakadi. Mkisa guva waka. By the way, wano mkali cha yaba dugavu. Yes sir. Omukisa. Omwana kasitaba mkonsiving amunda. That's when you mukisabe kutandika. Okay. Bino byo uliranga bagamba abana mu Buganda bakozese mumbwa. Bakozese dagale ganda libera dagala libateko omwana mu mubiri. Okay. Omwana no linyango lirubuto. Yes, omwana nakula nga ino mukisa. Okay. Ekiro omwana tayinza kuba na mukisa. Nga abade gobade uto no emyezi mwenda abasajja 13 bakwe baseeko. Ngo omwana ino ali munda. No roza na bano. Kati eche wano mu Africa na dala. Nze bwenzalo omwana mama wangenga wali ayino mutomere ekyogero kitofu ekyogero ekyo kibamu ebikabye emite ebisoba mu kyenda yes nenga jajja ya bironze sasa ne betugula ku betugula mu butani mumugula ne buza ne mumu omwana omwana nakulanga tayina kyalaba kitofu wola bilanti waliwo abantu abayino omukisa waliwo omuntu nga yewa agenda ku America ne embassy okusaba visa visa officer amutuna butunuzi come back on Thursday and pick your passport you know baito mukisa. Teri chenkana mukisa. Understand. Kati ebisere bisinga teri pasta agaba mukisa. Kino nkiddamu. Teri pasta agaba mukisa. Omukisa guva waka. Omuntu awo omukisa omwana ye tata we ne mama we. Be bajjajabe. Kitofu. Teri pasta agaba mukisa. Gwera toli bana mukisa mu nsi muno. Ngokwate ekimu ekyo 10 no kiwa pasta. Nga mama we yakuzala nakuteeka ku nsi yanywe bikawa. Nga ali masaka. Akanyama akalia ku mikolo gya Gashamba. Amazima genyine. Nze enkole yange nze siwa kimu kya 10 na kigana. Ekimu ekye 10 ekyange kitema mu mirundi egi. Ebiri. Okuyamba bannamwandu. Wow. Nabuno obwana obuto. Osigira ndozo. Yeah. Kati ye mama wange aina bya ino kubana byongeteeka. Ochuli ando. Mama walira yaga otwala cent kimu kya 10. Aha. Mama wo. Yabona. Nakusiba ku mugongo. Mukisuka ekirimu ebituli nakuwerera nakukuza taina masanyalaze waka tomoteranga yosola ne parafini tamuyina ne gwe nokwata ekimu ekye 10
No chwa jine miyayu e jini mukampala. Oyuya no. Yes. Toli bana mirembe chino kanchi kugambi. Mchitege. Kwata sente zo buli mwezi ogambi nti ofuna sente mbeka. Tifuna milioni emu. Ekimwe kye 10 ekyo chiwe mama mchalo. Otegera. Akusabide mixeri. Tata ye yagale. Mama wo buli lwali akanyama na tuyana. Yes. Ngasiba. Yeah. Ne mama watu kacho kubanti wabira we mikolo kuchalo mama we yasimbira line ye mmere no muchere nenga goli Kampala sendo zwa ba pasta oluwa pasta ngagula Range Rover agula Land Cruiser azimba maka galingange guru ne che chimu che 10 kiba kiraga cho tuwaye muchere cha pasta beba zivye sente zabo njala bwana chache liemu jemanyi watoto ye wabantu certified books of accounts nti omwaka guno mwatu we kimwe kye 10 bilioni 10 twazikola mu kino. Wow. Ate bakugamba abamanyi nnyo Bible nze sijimanyi nnyo ndi. Ekimwe kye 10 ekyo mateka ga Bible. Bwe mukolekitinga milioni 10 ku Sunday wedde ne ku Sunday zwera milioni 2. Muzirangira eri mu kerezia. Oba kanisa twafunye milioni 10. Wiche wedde wiche twafunye milioni 10 ze milioni 2. Tuzitemeteme tutya. Abakulu bo mu church ngabaga tuzikole bwetu ti. Nga chachi yonema. Yona. Neka cho uli raba jega. Bible tugamba muwechi mweche kumi ya anzi. I'm not a fool for Christ. I understand. The siri musiru wa Yesu. Omusiru wa Yesu omumanyi. Omusiru wa Yesu ye muntu wakola wachintu pasta cha mugamba. Omugezi wa Yesu ya chalenji inga pasta vya yogera. Okay. Zenjinaba pasta be manyi. Bafra inga first class. Abana baba wazali wa Germany. Wazali wa America. Nina gwe manyi pasta wetoge sawa zimu. Yageno, omuge ma COVID yagena mu America. What? Ne gaze. Zili mkweza chimu cha kumi. Exactly. I will never be a fool for Jesus. I understand.